mwana mwala Juliet ye embeera ekyongera kwonooneka ate ye mwana mwala Joseline oba tumuyite Charlotte essaawa yonna tulaba amawemukirano ag'okubiri naye nga tusokeko ewa Juliet ono nti bw'obanga ddala gwe Judith wandikiriza Juliet okubeera maka muno nga naawe kennyini oyina ebizibu ebikumala essaawa ali mwana omukyala Judith ayina ebizibu ebyamaka ge nti alwanagana n'abaana abali maka muno okulaba nga asigaza ebyobugagga kyokka ate laba Juliet amuleetera embeera nti ayagala kubeerawo osinziira ku muntu nga omumanyi embeera ze omanyi empineeyisa ye ekyamazima nange nandibadde Judith sandimukkiriza mu maka gange nti olw'ensonga nti ono bakajiiko natawula asobolera okwongera okutabula Judith n'akagala katono abaana ke babadde nako nekabagwamu nga ng'ani abatabudde ye mwana muwala Juliet naye muno tuyigamu ki nti tuyige banange okuvaliwinga emikwano gyaffe tuyige okuvaliwinga relationship yaffe gye tulina n'emikwano tuleme kutwala mikwano gyaffe for granted otherwise tujja kuendinga apo nga Juliet saana Juliet ayina olubuto luliko tata waalo atalina na waabeera nti oba anaddukirayo kyokka ate nga ne tumanyi nti olubuto olwo kuliko n'omulala ayina olubuto kati kikyagenda okuzzaako nti singa yavaliwinga relationship yaabwe wano n'emikwano gye osangula ero teyandikoze ki teyandibadde mu mbeera ezo n'ekirala singa yayenkera omugambo ogwo gwazunza tenga abantu bano tebandimugobaganyiza katalo Judith amugobaganya amugamba nti ebigambo byo si kyabisobola olina ebigambo bizunze eno bizeeri watukyawaganya ate notavaako noyagala n'omusajja gw'oba omanyi gw'omanyidde ddala nti muganzi wa mikwano gye kituufu kiri nti nange no nandibadde Judith mwana muwala sande muyingiza mu maka gange essaawa ya leero nga tuze ewa Joseline Joseline ssaawa zino tutegeera nti ye Charlotte era nga ssaawa ya leero bwe tuba nga ffe abalabi tugamba nti muganda wa William naye ng'ate tujjukire nti William ye musajja yekka Joseline gwe yawulya gw'ayagala ku mutima era bino ebyonna bya Douglas munange yafumbirwa lwakuba nti William yali talina watuufu wagenda muteeka essaawa ya leero mwana muwala Joseline kikyanazzaako singa akeera ku makya n'asisinkana William nga senga wa mugambye nti senga mugambye nti munange mwannyoko yalabise era nga essaawa yonna twabadde twagala osinkane mikwano egyo osinkane mwannyoko ne baganda bo abalala nti ebizibu ebibaddewo mu maka muno byonna byonna bibadde birinda ggwe n'olumbe nga lulinda ggwe naye tujjukire nti omwana omuwala ono tuwano ewa senga tulabe bamuyita Charlotte tugambe nti Joseline okwekyusa erinnya yali tayagala kuleka mukululo gonna gonna mukyafu mabega nti ffe tuba tumanyi Joseline Douglas amanyi Joseline mikwano gye gimanyi Joseline wamu ne William amanyi Joseline ki ekigenda okubeerawo mu bulamu bwa Joseline oba Charlotte bw'anaategeera nti William mwannyina banange kino kiweemu ekyokwega tuleme kulaba bulabi climax nga tulowooza nti tunyumirwa bunyumirwa omuzadde ali eyo wenna wenna twala climax ng'ekyokulabirako mukwano gwange bw'ozaala ng'abaana emabbali bw'ozaala abaana mu musajja omulala wa mukazi omulala fuba nnyo okubakuŋŋaanya basobole okwemanya basobole okwetegeera nti essaawa ya leero embeera eno eriwo wakati wa William ne Joseline ekozingibwa baani bazadde baffe nze sijja kunenya Joseline sijja kunenya William bazadde baffe abazadde baali mukuŋŋaanya abaana bano okubatuuza awamu okubabuulira okubalaga nti ono muganda wo ono si muganda wo essaawa yali abaana bano beezaddemu nti Joseline ayina omwana Chris ate nga mwana waani wa William kyokka ng'ate William essaawa ya leero mwannyina ki ekigenda okubeerawo bassenga bagenda ku holdinga bata kino ekintu yese kya Priscilla kyabanguyira nti temwalimu mwana naye imagine ekintu okuvaamu nti mbu abadde tata w'omwana wo ate mwannyoko omwana ono ddaladdala kigenda muleka wa Chris tembeera emu etunigotogota naye jjukira nti ekosezaamu n'abaana nti omwana ono Chris essaawa ya leero abanga William yekitaawe ate nga William kati kojjaawe kyokka ate Joseline ye maama we kyokka ng'ate Joseline kati
kusengawe ki ekigenda okuddako ne Priscilla yennyini mumutunuulire era tumulowoozeeko nti bw'abanga Priscilla essaawa yali abadde ayita Joseline ng'ali mujjawe nga katikati agenda kubeera sengaawe ki ekigenda okuddako ye Priscilla anaasonyiwagana anaatabagana ne Joseline ne beesonyiwa ebintu bino byonna ebyali emabega oba era esigala nga bonna abakyaye nga bwe yagamba ku William ye te William agenda kuzzaako ki agenda kwesonyiwa embeera yonna yonna oba agenda kusigala nga ye agenda mu maaso tujjukire nti olumbe lwa mbatya oba lwakitaabwe lwonna lulinze bo abaana bali ababiri Fifi ne Nina bwe banaasinkana abantu bano bagenda kukola batya bagenda bakkiriza bagenda baaniriza oba nedda kubanga bwe twatunudde be bakulu ate nga luli Fifi abadde yeeyita mukulu Fifi anaayanjuliza emikono eri abaana bano jjukira bano bonna bonna abaana bali babamanyira kuba nti bo badde tebakola ki tebabamanyi naye nga bo babadde babamanyi ekyebuuzibwa abaana bali banaakkiriza William yayagala ku taata ku maama William yayagala omwana mumusenga omwana William ate n'ayagala ne mwannyina olowooza amawano gano abantu bano bagenda kugaddawa nga tuzzeeko ate mu maka gabadagalase nze nno ndabira ddala nga Joseline ayolekedde obuzibu bunene nnyo kubanga tuliddeko mwana muwala Nahiya ng'agamba nti nze Daga okimanyi nti wennemera ku nsonga wabaawo ensonga lwaki era ne ku saidi eri wakitegeera era birungi we yagambidde nti n'omwana kasita naye wategeera nti omwana siwo kati ne Maxwell siwaffe agende mu kika kye abaffe nze mbuuza tugambe nti abantu bano ekya birthday celebration bakirimu bonna nga baagala kwonoona kwabya mwana muwala Joseline ku lunaku lwa birthday nga basirikidde ekyama kino tujjukire nabanimanyi nti abantu Joseline Douglas obuzito bw'ekintu kino bujja mumenya naye ate kirabika munnange yatuuka n'abulirako bannyina era ng'ekintu kino ekya birthday celebration bannyina bandiba nga bakirimu mukwano gwange omulungi olowooza biggwerawa Joseline anazzaako ki ng'asinkanye William ki abakulu kye bagenda okukola okumalawo gano amawumu kirano kubanga manene nnyo kati n'abaganda obangwena omwana amanyi okuenzikiriza amanyi obwangwa wegendereze nnyo ensonga zino tuddeyo ku nnono ezaffe ezedda so omuganange omulungi nkwagala nnyo webali ku subscribinga tebali ku likinga omukama akunjagalire.